Ono musumba. Era mubulizi wanjiri. Asumba abantu. Era alambika abantu. Bino biri Uganda. Tebiri Kenya. Ayinza okuba mama wo. Ayinza okuba tata wo. Oba omwana wo. Oba omwagalwa wo. Nga gwe bayisa bwe bati. Mu kifaananyi eky'okumusumba. Mu kifaananyi eky'okumulambika. Nkugambi bino. Tebiri Kenya. Biri Uganda. Munsi mwova. Era munsi Edemizaya mwava. Ono ye Edemizaya. Omwana nzalo ekalangalo. Nanyini bwino. Kyannaku nnyo nti Uganda yensi mwosanga buli kika kya kintu ky'otosobola kusisinkana mu nsi ndala yonna. Weewuunye ono musumba era pasta mubuulizi wanjiri agalamiza bannayuganda baatamaze kukebera bulwadde bwe balina n'abagalamiza n'abakuba embooko nga abalimbyelimbye nti abagobamu demonizi. Nkugambye tebiri Kenya, biri Uganda. Omusumba ono alina ekkanisa. Ekkanisa eri mu Busoga eyo. Omusajja ono gy'asinziira n'asimula abantu embooko mu kifaananyi eky'okubagobamu emizimu, mu kifaananyi eky'okubagobamu demons. Omusajja ono takkiriza muzadde yenna kutwala mwana mu ssomero asabira mu kkanisa ye. Agamba nti nno Yesu yali teyasoma era teri muzadde akkirizibwa kuweerera mwana we yenna kumutwala mu ssomero kubanga ajja kumanya ebyensi ke kakodyo. Omusajja ono takkiriza muntu yenna kukola mirimu gye egimuyingiza akasente. Bonna abantu be mulaba bano baakuba embooko, abantu be mulaba bano baasumba, bonna bakozi be bakola ku faamu zize. Akeera kumakya ne babatwala mu faamu ne balima mu nnimiro ye, kyokka ebimera bye balimye n'amala n'abitunda. Oba okitegeera? Kati abantu bava mu nnimiro ye ne balyoka bagenda ewaabwe, kyokka tabawaddewo gaapu n'emu esobola kubeera nti nabo beekolera. Nkuddiramu, abaana baabwe tebasoma, bakeera kumakya kugenda kulongoosa kkanisa, bakeera kumakya kukola mirimu gye. Naye ekintu ekyewuunyisa ng'abaana b'omusumba ono bo bonna babeera Kampala era basomera Kampala, naye mu chaachi y'asumba temulimu muzadde yenna atwala mwana we ku ssomero era temulimu muzadde yenna gw'akkiriza kusomesa mwana we. Poliisi ya Uganda ng'eraba, Minister Lukodo ng'araba. Lukodo amanya agateeka ku nnyambala. Simanyi Shiba yayambadde bubi mu video. Simanyi gundi yafulumiza oluyimba olufu naye nga batunula. Njagala tutunuulire Communication Council. Kuba Communication Council yeetwala abantu bano bonna, yeetwala buli kintu ekirimu ekigambo kwe kibaita communication. Neetunula omusajja n'azimba ekkanisa ku lw'okubanga omusajja oyo akwata ssente n'abawa enguzi. N'asisimula abantu embooko nga be mulaba wano nti abagobamu demons, ng'atwaliddemu abantu abakulu emyaka gyonna, ng'atwaliddemu abaana. Omusajja ono talina njawulo n'omusajja anywesa abantu enkwaso ziyite spams. Omusajja ono ali Kenya naye yakola ekkanisa eyo nga ye agenda neyeemazisa n'akuŋŋaanya spams n'aziteeka mu kacupa. Kati abagoberezi naddala abakyala buli ajja n'akombako olulimi n'amukombesa n'amuwaako ku nkwaso. Oba okitegeera? Njagala bannayuganda mujjukire, nabaleeterako omusumba. Omusumba ono yaddira ebikazi ebisava, ebikazi ebirabika obulungi, n'agamba agenda bambulula ebizibu demons gwe balimu n'abatwala ku zibbiiki. Era mukebera mu video zange gye ziri, bwe batwala ku beach abakyala bano bonna n'abagamba batunule ebbali, omusajja n'ayimirira eno emabega waabwe ng'abakyala bano bakutamye nga tebambadde empale, najja
nga buli omu basimba bwe batira yi nga buli omu agenda muingiza mbu ati akasoroke oba kitegeera nga abakyala bakutamye ke bayita akabuzi nga najja namufumitamu akasoroke bwati buli omu omu ku omu nga tayambadde kondomu ebyo biri Kenya era omusajja ono talina njawulo n'omusajja agamba abantu nti abaguza empeta nti bw'ofuna ekizibu kwata empeta eno ginywegere ekizibu ekyo kijja kuwona ebyo biri Uganda omusajja ono talina njawulo n'omusajja yalima omuceere n'agamba nti kiro y'omuceere eyiye ya mitwalo etaano emitwalo etaano egyo simanyi yaguyita simanyi hore rice omuntu bw'alya hore rice awona sirimu awona simanyi biki agaggawala bamuwa visa abadde tazaala n'azaala ebyo byonna biri Uganda Communication Council nga eraba era buli kimu ekitambula ekiraba omusajja ono talina njawulo n'omusajja yavaayo n'agamba abantu nti muwe mukama ssente musigazeemu transport yekka ebyo biri Uganda naye olw'okuba nga bakwata enguzi ne bawa ab'obuyinza kambuuzeemu abali mu buyinza munyumirwa okulaba nga abantu be mukulembera babayisa bwe bati era watya nga omuntu owa famire yo omusirusiru bw'ati azze n'amulimbalimba n'amufuula ekintu ekitategeera n'amuzannyira ku bwongo bannayuganda mwenna abali eyo abaana abawala bangi bafunye embuto babakwatidde mu makanisa ago abantu bangi bafunye siriimu mu makanisa gano abantu bangi babbiddwako ebyobugagga byabwe mu makanisa gano abantu bangi babafudde abasiru kati nga bw'olaba omusajja ono n'agamba abantu okumugobamu demons alina mukuba kirwoko okumugobamu demons amuyingizaamu akasolo ke nga tayambadde kondo okumugobamu demons alina kumunuunisa kasolo olina omukyala najja n'anuuna akasolo k'omusajja omusajja na pasita n'amumalira mukamwa nti amugobamu demons njagala muntegeere naye ng'ebyo byonna biri Uganda ennaku ezo mwalaba omusumba yeebasa bannayuganda wansi najja ng'abayitako bwati kungulu oba okitegeera kyokka yayambadde bulungi engatto ze zino empya agenda alinnya ku buli omu gwa bannayuganda naye nammwe ne mutabeeramu njagala bannayuganda mujjukire ennaku ezo waliwo akasajja ke baakwatira eruweere eyo nga keyita ka Yesu tekasenya empale zekambadde kabituli za bituli naye nga kakuŋŋaanyiza ekyalo n'ekyalo era ekyalo nga kyakkiriza nti oyo ye Yesu era akasajja kano nga kaagamba abantu teri muntu akkirizibwa kulya mmere enfumbe emmere embisi mugimanyi ebeerako obuwuka ko nga kaagamba abantu teri muntu akkirizibwa kugenda mu ddwaliro okumujjanjaba Yesu tajjanjaba Yesu yaawonya njagala ontegeere bulungi naye ng'akasajja akabagamba amannyo gaafuuka ga yero tekasenya konna konna kali aizu ebyo nno biri Uganda tebiri Kenya gwe nno munnayuganda ali eyo oyinza okulowooza nti nno bino tebikkwatako trust me omwana wo agenda kuva mu America agende Uganda agwe ku bantu abatumbaavu bwe bati igwe munnayuganda amaanyi ge muteeka mu bintu ebitayamba amaanyi mugateeke ku bantu bwe bati trust me it is going to affect you n'olaba omusajja n'akola ekkanisa leero ne wayita omwaka gumu n'aba nga alina biliyoni ya ssente ku akawunti n'oweebuuza ssente zivaawa ziva mu ggulu ne zigwa kiki abantu baavuwadde abantu tebakyakola singa gavumenti ya Uganda ekeera ku makya neteekawo etteeka ku makanisa gano trust me ne ssente gavumenti zesolooza mu bantu omusolo gujja kweyongera kubanga abantu tebakyakola kati abantu ebiseera byonna babiteeka ku bana abafere ne bakola ekkanisa ekkanisa n'esaba ku makya usimanyi morning glory ne bateekawo lunch hour ne bateekawo evening glory ne bateekawo overnight ne batateekawo wadde lunaku na lumu okuwa gaapu omuntu agenda akole ne batawaawo gaapu n'emu omuntu asobola okutuulako awo ayiye obwongo buyiye
Uganda bwetu bwe neetambula. Uganda tetulina wadde omuntu akola ekikwanso, wadde akola ejjirita. Tetumulina dw'abantu bano abafere. Nti bannayuganda tebabawadde gaapu eyiya. Njagala era neegayirira gavumenti ya Uganda. Tugezeeko okukoppa ensi endala. Wano waffe nze wendi e Sweden. Amakanisa mwegali. Basaba lunaku lumu. Dubeera dwa Sande. Amakanisa ne bagaggala. Abantu ne babeera nga bakola. Amabaala gakola olunaku lumu bbiri. Gakola Saturday, Friday. Ate olwa Friday bagaggulawo kiro lwaggulu ng'abantu banyuse. Amabaala ne gakola ku Saturday. Ku Sande amabaala tegakola. Kubanga abantu babeera balina okwetegekera enkeera okugenda okukola. Okuddako ng'ebadde special day. Ky'ova olabanga eno amabaala gonna agasinga gabeera restaurants mwe bafumbira emmere, mwe tugenda ne tulya emmere. Kubanga ebiseera byonna tebabeera tebatunda mwenge. Naye Uganda gy'osanga ebbaala neggulawo ku makya ku mmande saawa nnya, neggalawo ku makya kumacha saawa nnya. Kyentegeeza 24/7 ng'ebbaala eringa poliisi teggalawo, ebbaala liringa ddwaliro, ng'ebbaala eringa transport nti abantu batambula. Ekyewuunyisa, e Uganda ye muntu gy'adigida okuva ku mmande paka ku mmande ng'adigida buli lunaku. Naye ng'ate sente z'atwala mu bifo ebyo by'okudigidirwamu talina mulimu. Kaakati munaagamba mutya nti abantu banaalekera okukuba bannaabwe obutayimbwa ababbi? Munaagamba munaggyawo mutya enguzi ng'oli ayagala okwena okusanyuka? Waali badde wabeerawo kriteria ne bagamba nedda ebbaala zikole ku budde bwe buti, ebbaala zikole ku lunaku bwe luti. Amakanisa mugateekereko regulations. Oli najja mu kanisa nawe obujulizi nga bwawonya sirimu, nga bawonya kansa, bwe bakusabira ofuna visa, bwe bakusabira ofu ozaala abaana, nga scientifically tebiriiyo. Ensi zino ezitagendera ku propaganda oyo bw'ozigeraageranya ne Uganda, nsi ki ezisinza okukula? Uganda mweri. Uganda is the third world country. Zino ensi zirimu first class. Lwaki banna Uganda? Lwaki gavumenti yange? Lwaki abakwasisa amateeka? Temuvaayo ne mulambika abantu banna Uganda. Abantu abamu bwe twogerako nga bagamba tulwanyisa eddiini, tulwanyisa enkulaakulana y'ebbaala. Banna Uganda, kyannaku nti e Uganda gy'osanga omuntu n'akola buli kintu ky'akoze ne bamuleka ng'atambula. Naye ng'ate akikoze amanyi kigenda kukosa abantu abalala. Ne neegayirira ensi yange Uganda. Bannange mwenna abaami n'abakyala abali mu gavumenti abakola emirimu egy'enjawulo, muyambe mulambike abantu. Omusajja ono essaawa zino yali badde ali mu kkomera okuba otya abantu b'otomaze kukebera health wise. Iye njogera biki nga mu butuufu gavumenti yeemuwa n'obukuumi? Omusajja ono alina security. Security nga eri assigned by the government, either ba police oba bakanyama be bakuuma omusajja ono. Naye nga gavumenti emanyi nti tulinayo omusajja omusumba alambika abantu, akuba abantu embooko, aguza abantu omuceere kiro simanyi 500, aguza abantu empeta mbwemalako emikisa ewunya siriimu, aguza abantu emiti mbwogwo omuti guzaala obugagga. Omusajja afumita akasolo ke mu bakazi mbo simanyi abajjamu mikisa. Omusajja anuunisa akasolo ke ne bakanuuna n'atuuka okumalira abakyala mu kamwa nti abajjamu mikisa. Omusajja ne yeeyita Yesu n'agaana abaana okubatwala okubagema, okubatwala okubasomesa, okubatwala okubajjanjaba, n'agaana abantu okufumba emmere. Gavumenti ya Uganda nga weeri yeemuwa security, yeemuwa obukuumi. Oli najja n'agamba sente zonna muziweeyo musigaze transport. Gavumenti ya Uganda neekera ku makya n'emukubira engalo. Bannange, banna Uganda, nze nsi yange ennuma, nze ndi munna Uganda. Nsaba gavumenti ya Uganda ebintu bwe biti ebimu eswalengako, ebintu bwe biti ebimu yeekube mu mitima, egambe nti nedda wadde abantu ba Uganda beetaaga okulaga omukwano. Mmwe abali mu gavumenti mwe mutulambika,
kubanga tere mukuru butaveri Katonda na ye bashite mutulambika nga mwe bazadde baffe mukama Katonda yabesiga n'abakwasa ba Edimizaya mutulambike newe wonyemu omusajja ono ekkanisa eri Busoga takkiriza bantu kugenda kwekolera takkiriza muntu yenna kubeera ku kigambo kyayogera mu kkanisa ye baliwo kumukomba bigere baliwo kumukomba mu kabina. I tell you, buli muwala yegwala byo guyegombi agamba ngenda kusula n'oyo abakazi tebagaana kabona ayogedde kabona wa mukama bewe ebitiibwa gyobeera oba baabisomerawa nkuddiramu nti abantu Uganda yandibadde bajjamu omusolo muyitirivu singa amakanisa gano ebateekako egateekako regulations abantu tebakyakola ekitegeeza tebalina ssente zebajja kuwa musolo gavumenti eba efiirwa eba tejja kulima nguudo amalwaliro temujja kuba ddagala amasomero tejja gazimba tejja kukola services endala nga kusasula basirikale kusasula poliisi okulabirira oba okulaakulanya ensi kubanga tefuna musolo omusolo abalokole bonna bagunywedde ate nga bba abalokole tebasasula musolo musimanyi beerimbika they are NGOs stupidly gavumenti yaffe nekkiriza ebintu bwe biti Edimizaya. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to be a mother, you don't have a child. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a lawyer, you don't have fees. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a teacher, you don't know how to teach. Don't worry, you don't have rent, tears on your eyes. Don't worry, you are an orphan, never never worry. Man in prison, please don't you worry. Patient in the hospital, never worry. Children on the street, please don't you worry. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Okay, please don't worry. Remember, no weapon formed against man will prosper. I can see you're miserable, but remember, no situation is permanent. God says, everywhere you go, you are isolated. Togwa mumanyi. Don't worry. Never, never, and never get worried. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to have a visa, you don't have a chance. Don't worry. You want to be a president, Mr. Bobby Wine. Don't worry. You want to win awards like a baby cool. Don't worry. Time will come if you work hard and pay, never give up. The world need people who work night and day. Buli alina mukisa gusoma agenda osome. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Umuuli de Edimizaya, utawani wa Alice na Kakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.